Musajja mkulu Yusuf Kauma hatasidwa kacheko kajeno Moses Luchamze oluvanyuma lwa bakanyama okugumba kutakali n'emigo nga kigambibwa nti baleteddwa Haja San basajja balaba ettakali no lisangibwa Kabalagala mu Kampala nga liwezaako obunene bwa yiike mu n'ekitondo era nga lyali lya Ssekizibu Richard Kyokka naye nga kigambibwa yalina ekyapa wabula ne kisazibwamu komisona w'ebyettaka oluvanyuma lw'okuzuula nti kyali kijingirire. Nga masokola saati ettaka lyali administrator ba estate wibali ngusa mbalo kuchusa hili hapa tuweza manya lafe wa sajaba la bavali ya claiminga mtitake hili ulidie agama chino chanyi za basajaba lava na yungula bakanyama wazeba tigomi ya bantu bakanyama wakobedua kachiko kajeno Luchamze babade baline mondo nga wazi mbaka yumba kutaka lino iranga bali kubakone bibati jinja ulo ninga tuluza mtidina akuma kwa nga wadi wajani walikola ni watambula ni wagenda ni hii kuruno baze nga baze wa mazeko nga vetegese urunji kujia kugoba wana kutaka na kuwamba baba simbize nyiriri wakati mubio kweri ndebi nyuevo ni wabali nyise moto kayoga yoga kukachiko abatuze ba simi akachiko kanoro kuingira munsonga zawe wamanyi nyo nga basajja balaba kubanna abaana be naleeta okuva emukono nga basula ku site eno naye enkeera bankubira essimu saawa zaalinga 12 ne baŋŋate omanye ekiri ku site abaana baabatemyetemye era nagenda okujja wano ŋŋante abantu abandi bafuu naye neebaza mukama kubanga nga basajja balaba bamufudde mu kifo kyaffe era tombaka ettaka lya kuze nga lifudde teka tena kutwandiko kyonna Situation coming down kati tujja kulaba engeri gye tulaba ekintu kino nga tukimala mu mirembe. Kulukomore simo twogedde ne Haji basajja balaba. Oyo mubbi mu mbiru wa kirago naye kati alemeddwa yabbye abantu bonna n'abamalawo kati alemeddwa. Gwe jangu kose nja nze ndi Nairo I've traveled I'm out of the country just come after tomorrow I give you the documents. Robert Musanje ne Membe Brian bebakusakidde kulire lino ku Rabukede TV.